Bagamba nti ekiri adigida kirya n'atadigida. Era omwami Kyagulanyi Ssentamu yagamba nti buli omu waali kino ojja kubeera ng'okifeesinga. Kati olunaku olwaleero omukuumaddembe mukwano gwange ampuliriza akedde ku makya ne yeesulamu akambaaya n'ajjayo emmundu ye n'akuba abantu babiri amasasi mukwano gwange ampuliriza abantu ba bulijjo. Kati wulira ebigambo bino. Ssaabaduumizi wa poliisi ono amanyiddwa nga Muzeeyi Ochola yavuddeyo gye buvuddeko n'agamba nti ayimirizza kampani 39 kampani zino nga zaba security guards oba kampani zino eziringa bwolaba Sarasini ezo yaziyimirizza ng'ensonga mukwano gwange evudde ku ki ngikuletedde bulungi nnyo kubanga oli ku AKTV mukwano gwange ampuliriza n'obombe firi eno sooka ogiwe ekigalo bw'obanga oli mpyo subscribinge ku channel yaffe tugenda kubeera nga tutambula ffenna mu lwogoto lwa waaka nga mmaze okubeera nga nze nteekako galubindi n'okubeera nga mukwano gwange nkutembeeta mu nsonga zino ozinyonyoke bulungi. Kati wulira ebigambo bino. Ssaabaduumizi wa poliisi ono ng'amanyiddwa nga Muzeeyi Ochola yasinzidde waliri enaggulu ku ofiisi ye n'aga nti asuspendinze companies 39 zino nga kampani za bwannannyini naye nga muzikuuma ddembe mu ggwanga Uganda. Era nga ensonga eva ku kigambibwa nti munange kampani zino abantu bano babadde tebasasulwa babadde tebakyasasulwa era nga ye agamba nti akooyo okubeera nga bamuwandiikira ebbaluwa nga baga nti tubanja kampani tezitusasula. Kakati onaagamba nti ekimu ku biviirako n'abantu okubeera nga bakubwa amasasi bantu bano okubeera nga tebakyasasulwa ssente zaabwe. Kakati banyiiga obusungu bubeera bungi nnyo oluvannyuma ne bakuba abantu bano. Kakati kampuni ya 39 ono amaze okubeera nga aziyimiriza. Kati gye bukedde olunaku olwaleero owulira mukwano gwange ampuliriza amasasi nga gakyagenda mu maaso n'okubeera nga ganyooka nga tumaze n'okubeera nga tulaba abaserikale ba UPDF abasoobera ddala eyo mu 10 abattiddwa mu ggwanga erya Somalia. Omusaayi gukyagenda mu maaso n'okubeera nga guyiika ne mu ggwanga Uganda. Ku luguudo lw'Entebbe waleeri eGaruga omukuumaddembe mukwano gwange amanyiddwa nga Nixon Onwa ono nga munnanga abadde akumwali ku Starbex eGaruga era ng'ono akolera ekitongole kimanyiddwa nga SGA ono nga wa security guard munnanga yeesuddemu akambaayaya n'agenda akuba amasasi omusajja akola mu bumeme abadde ku pikipiki era essasi bw'atamaze takomye ku oyo n'akubiramu n'omusajja abadde ali mbibye nga atunda bummonde mukwano gwange ampuliriza. Era munnanga owa bumeme gwe bakubye abadde amanyikiddwa nga Buwembo Henry oyo mukwano gwange afunye essasi lye mu bwangu nga talina na gwe yeebuuzizzaako abadde akyemamaaza ne Patrick Mukooza omutunzi w'obummonde naye ne bamuweeramu essasi mukwano gwange ampuliriza ng'abakuba ali omu amanyikiddwa nga Nixon Onywa ono ng'akola ekitongole ekyamanyiddwa nga ekya SGA kyakolera kya security guard mukwano gwange gwe ampuliriza. Kakati no munnange abantu bonna beebuuza omusajja ono kiki ekimubagudde okukwata emmundu okugitunuza mu bantu ba bulijjo atandika okubeera nga munnanga abatulisa nga atokosa ebijanjaalo. Era omusajja ono olumaze okuba abantu bano bw'atyo n'amalamu omusubi n'adduka wabula bano bo bayooleddwa nga mukwano gwange bali mu mbeera mbi nnyo tasula utasibewo nga yali ku mimwa era bwe batyo ne baddusibwa mu ddwaliro. Naye bwe bakugamba nti omu afudde oba bombi bafudde mukwano gwange ampuliriza saagala ogayite mawulire saagala owaawaale matu saagala ogambe nti wamanya nti oba tewategedde abasajja bagendedde mu mbeera mbi nnyo kubanga omusajja yeesuddemu jjulume. Jjukira nti abasajja bano aba security guards bano bakwata emmundu naye emmundu ze bakwata zibeera zikuba essasi limuulimu naye ng'essasi eryo ddene nnyo era emmundu eyo tesaana kubanga ekuba muntu. Emmundu ezo zaakolwa kubeera nga zikuba nsolo tereera nkungere. Kale kati ono akutte emmundu eyo n'akuba essasi limu ne liyita mu musajja owa bumeme ne ligenda ne likwata n'omulala badde atunda obummonde munnange essasi limu ne likuba abantu babiri omulundi gumu era bonna ne babatwala nga munnange bafeenyereketa nga baleenya. Kakati nno twewuunya abakuumaddembe bano nga balina okubeera nga bakuuma munnayuganda nga bamukuuma n'ebintu bye okubeera nga beesuulamu akambaayaya beesuulamu jjulume ebiseera ebisinga ne beekumamu ogutaaka ne badda ku bantu ab'obulijjo mukwano gwange ne babakuba nga tebalina kye bakoze. Ffenna tujjukira omusirikale wa poliisi wano mukwano gwange nnaku nnyonnyodde wiiki eno ewedde eyalumbye amaka ga mukama we n'agasasira amasasi agabadde gatonyanga enkuba ate naye bwe yamaze n'addayo ewuwe ne yeekuba n'afa. Tekyategeerekese oba mukama we yabadde mu maka mwali oba mukama we yabadde mu maka taliimu kubanga alipoota ziraga nti ono teyakubiyeyo omuntu n'omu kwe yasse era ne mukama we teyamuse naye ekyebuuzibwa mukama we yali aliruddawo. Kakati n'olunaku olwaleero mukwano gwange wali ku Ntebbe Road Garuga omusajja akola ku Starbex amanyiddwa nga Nixon Onywa bw'atyo munnange bwe yeesuddemu akambaayaya n'asooka atokosa emmundu ng'alinga munnange akuba aba Al-Shabaab ng'alinga kuba aba Al-Shabaab. Jjukira nti gye buvuddeko batugamba nti abantu 35 ku buli 100 mu ggwanga Uganda
munnange balina ebizibu okusinziira ku sipiika wa parliament yagamba nti balalu abantu balalu abo era yagamba nti nno bagenda kubeera nga batandika okukebera abantu era naga nti bagenda kutandikira mu parliament kukebera ba members ba parliament munnange emitwe balabe kakati n'abantu 35 babeera nga batabufu ba mitwe nga munnange kuliko n'abakutte emmundu kiki kyosuubira kubeera nga munnange bagenda kubeera nga butulisa oli kutunuza abeere nga akutulisa kati bw'ogattako mukwano gwange speaker Anet Among yagamba nti ebizibu bingi nnyo mu bannayuganda ebireeta embeera eyo y'okubeera nga balaluka mulimu okubeera nga baavu abantu yagamba baavu nnyo n'agamba mulimu okubeera nga abantu balina stress nyingi nnyo obweraliikirivu bungi nnyo abantu ku mirimu tebakyakola emisolo mingi abasomi bangi nga n'emirimu tebakyagifuna mukwano gwange mpuliriza ate nga nabo already abalina emirimu akasente bafuna katono ddala mpawo kaaga mukwano gwange mpuliriza kakati bagatta ebintu bino olusabamu balina n'endwadde zaabwe bwe balowooza ekabalese tebali yadde n'ekikumi kakati munange bagatta ebizibu bino olwo munange ne gubula asala kakati gwe bw'ojja weewuuzumya ng'ojja osuukunda olutwe osunkuna omusajja kukubirawo nga talina gwe yeebuuzizzaako ate bwabanga yakamirika bwatu naye neyeesekula neyejja mu budde n'asobola okubeera nga gwakwonyezza ensi ate naye n'abeera nga ajewonya kakati n'omunnange gye bukedde olunaku olwaleero nga tebunaba kubeera nga buziba omusajja oyo munnange bw'atyo akutte emmundu n'atokosa butokosa bannayuganda ng'alinga akuba ebyokuttale nga talina gwe yeebuuza kujjukira mukwano gwange mpuliriza nti mu ggwanga erya Somalia kifumba mutuku mu ggwanga erya Somalia kitokota kifumba mutuku kigamba nti UPDF emaze okubeera nga munnange eyungula abawanvu n'abampi eyungudde abawanvu n'abampi n'eyungula omuduumizi omupya mukwano gwange bwe batu ne boolekera eggwanga erya Somalia okulabika nga bafeffetta abantu bano abasajja 8 aba Al-Shabaab ekigambibwa nti bano balumbye amagye ga UPDF ne bagattamu amagye agasukira ddala mu 137 abantu nga 10 n'okugenda eyo mu maaso ate bo ne bagendera mukwano gwange ku bisago nga tasobola otaasiba yali ku mimwa era nga kigambibwa nti bano basobodde n'okubeera nga bafunako aba UPDF abamu ne babawamba ne babatwala gye babatutte gye tutamanyi mukwano gwange mpuliriza wadde nga abamu aba UPDF bo abasobodde okubeera nga munnange bawonawo bano baddusa emisinde n'emmundu ne bazirekaawo ne bazisula ne baga nti asiika obulamu tassa mukono kakokola tondeka nyuma ne badduka kilometers 9 ekiwejjowejjo ne bagenda ne basibira ewali military base endala mukwano gwange ampuliriza ne batandika okubeera nga balombojja nti ekibadde wali tekirabwangako era mwami Museveni yavuddeyo n'aga nti bano yabayise batiitiizi n'aga nti bano mufo okubeera nga bataasa bannaabwe ate basobodde okubeera nga munange batolontoka butolontosi misinde okufaanaganako nzikulu Kiprotiki oba Kiproma mukwano gwange ampuliriza kakati nno gegagafa mu ggwanga erya Somalia gye bukedde olunaku olwaliro nga gavumenti emaze okubeera nga eyungula bwanvu n'abampi okugenda okulabika nga bataasa embeera n'okuddamu okufeffetta n'okunoonya baani abakoze ekikolobero kino ekyokubeera nga basanjaga n'okutugumbula amagye ga Uganda mukwano gwange agagende Somalia okubeera nga gakuuma emirembe era nze sinza kubeera nga ŋŋaana kubeera nga nnyongera okubeera nga mbuuza ekibuuzo kaakati bano bavaayo ddi era ekyabatwala mission eggwa ddi eyabatwala basobole okubeera nga munnange badde okwaba obwe oba oli tusobole okubeera nga tutaasa abalala abandifudde kubanga bafudde bangi guno si gwe mulundi ogusoose okubeera nga Al-Shabaab etta abasajja bano Al-Shabaab ebakozeemu omulimu wadde nga baterezeza eggwanga erya Somalia naye nga mukwano gwange ensi ya Somalia eguze emirambo mingi ate ng'emirambo egyo oba oli awo si gy'Abasomaali ate nga gy'Abannayuganda kyekyewuunyisa ampuliza munnange be bafa kale n'olw'ensonga eyo nja kusaba birino oyimpere ekigalo bwobanga olimpya osubscribinga ku channel yaffe AKTV olutimbe gaggadde nange AK Master mbeera okubeera nga nkutembeeta mu nsonga zonna n'okubeera nga nkubira torch oba oli awo osobola okubeera nga olengera ebyo by'otannaba kubeera nga olengera kakati mukwano gwange njagala ogende ku YouTube ampuliriza oteekemu ekigambo nti Bugawuud omala okissaamu teekamu ekigambo ekirala kimeddwa nga akatuubagiro firimu eno ya butundutundu ekuzanyibwa Bugawuud Films era nga omukulu Yusufu Kinene ye director wa firimu eno kakati nno munnange bano bazanyiza abazannyi abakulu n'abapya era bano balina ne talent search mukwano gwange zigenda maaso era basobodde osobola ogenda kola eri ku Facebook n'onoonya Bugawuud n'obeera nga obaweza ka message wangu oyagala okuzannya movie okuzannya firimu kebere eno yennyini yakatubagiro eriko ojja kubeera nga oyanirizibwa omukulu Yusufu Kinene ajja kubeera nga akuddamu ku Facebook teekamu nti Bugawuud Films ojja kubeera nga olaba page eyo era kuliko kifaananyi kye osindikeko message ajja kuddamu osobola okubeera nga wegatta ku bantu bano bw'oba oyagala okufuuka sita era ajja kufuula sita kubanga bonna bolaba abadde bazanya mu firimu emanyiddwa nga Akasaale
ono yabatendese yakuzanyira omuzungu mu Muhabbati n'akuzanyira mu filimu eyali emanyiddwa nga mukwano gwange ono yali yegasse ne Bazubairi family filimu eyo eyali emanyiddwa nga Ekiraamo era yalimu nnyo kakati Mudidi gwakuzanyidde Mudidi akuzanyidde Mudidi era nga atendesa abantu bangi nnyo so noonya ku filimu emanyiddwa nga Akatubagiro tojja kwejjusa ojja kulowooza nti mukwano gwange filimu teyazanyibwa na bannayuganda naye nga y'abannayuganda abali ku Top TV abakuzanyira akasaale nze AK Master Isani out for now tukwatagane mwakaddako bye bye mukama Katonda akunkumire.